dayo kutulabe kakati njagala tugende e Gambiya eno abatuuze be Gambiya bali mu kusagambiza babuukabuuka basanyuka olw'ensonga nti ensi ya Amerika yabakwatiddwa ekisa lino mwaliwuliddeko eggulire ensi ya Amerika yakwatiddwa ensi ya Gambiya ekisa Gambiya eno nsi eri wano mu Afirika naye n'okutuuka olwaleero kulembera omusajja Adama Baro eyasikira omusajja kanywa musaayi Yahaya Jami ono wangeri nga siti era ngenda mukunyumizaako waakiri wetunaamalira ng'olinako byonnyonnyose kubanga yajja mu bukulembeze bw'ensi eya Gambiya mwaka gwa 1994 bangi mwali bato naye abakulembeze mu Afirika bakula babeera bato okusinga be basanze uno musangawo ne mumulekawo ne mukaddiwa kakati ono ye yavaako mu 2017 joli abalamu kati ya uje miaka nga 23 kali jali jibula ku katono okuwera olw'emyezi okuba nti jali tejituukanye naye bala 23 gye yakunkumula banne gye yabawalula wakati mu busibira mu bwa ogandi omusajja afuga ayejame ono musajja bwe yayogeranga ng'oyinza okulowooza nti ensi yagirumirwa naye ebyavanga mu ebyo nga tete tebifaanagana n'ebyayogera kubanga obusibira mu bwa yali yayonka buyonke era ng'ogyeko okubuyonka n'abwesaaba kubanga abantu abaafa mu mulembe guno mu myaka 22 wansi w'obukulembeze bwa Yahya Jammeh mwana tu mfoforo bangi bayitirivu abantu abaakoseka ne bafuna obuvune olw'omusajja y'omwoyo nabo bayitirivu abantu abaasiruwazibwa kwega waliwo omukulembeze abafuga ne musiruwala nga ndi nga buli kintu mukirabanga bwe kiri kubanga bwonna omwogerako bajja kukusiba bwonna omwogerako bajja kukutta bwonna omwogerako bizinensi zo zijja kutaataagana bakuteekeko n'omusolo gw'otaalya yonna kakati eyo y'ensi Gambiya wakati w'obukulembeze bwa Yahya Jammeh ono ne kiba nga abantu baasirwala obwenkani ddaawo nga bangi tebakyasobola kwerowooleza buli omwaga igwe ate munaiba bakutte kakati munnange Yahya Jammeh ono mu mwaka ogwa 2017 ekisajja kya Adama Baro kyavaayaawo ne kyesimbawo abantu ne baganda bannange tubonyebonye ebbanga ddene era tetusaanye kuddamu kubonaabona Yahya Jammeh ono ebbanga lyatuyisizzaamu leka omulenzi ono aze yaba atutwalamu obululu baabumuwa mu ngeri ya muyiika baabumuweesa kajanja kyokka mu bukulu pya bw'abakulembeze mu Afirika abasinga obungi Jammeh n'abubba munnange bw'abubba abantu ne bamutegeeza nti togunywa oguwanda ho abantu ne batamira Yahya Jammeh abantu ne beekalakaasa Yahya Jammeh yakitegeera luvannyuma nti gwe wamma ebigambo byali si byamannyo wenu olwo nno n'asibamu ebyanguwa okukakana ng'ali ku nsi ey'omuliraano egine n'okutuusa kati ali sayidi eyo ebyena awuliza biwulize kyokka olw'okuba nti mu butuufu omuntu akwata ku ddembe lyo omuntu akwata ku bulamu bwo tayinza kukugwa ku birowoozo n'okutuusa olwaleero abakulembeze mu gavumenti eri mu nsi ey'e Gambiya abantu ba bulijjo bw'oyogera ku Yahya Jammeh bangi bamuwanda lulusu bamwasimula bugolo buli bamujjukira bagugumuka kati bannange toyogera kinene kyawanga kakati mu mbeere efaanana bw'etyo ne baba nga baasigala banoonyereza era yabadde wiiki eno waliwo akakiiko baakayita Gambiya Truth and Reconciliation Commission kaateekebwawo wakati mu kwagala okumanya n'okulaba ensonga nga bwe zinaabeera oba bwe zaali yakola ki yakikola atya be yattabaliwa obujulizi buliwa kakati baakuŋŋaanyiza obujulizi nfofoolo buyitirivu mitwalo na mitwalo mu myaka ediyise okuva mu mwaka gwa 2000
kumina musangu okutuuka olwaleero nga bajja banoonyereza era baabitadde kati akakiiko kano aka Truth and Reconciliation Commission kavuddeyo nikateeka wa reporter namutayika ebyo byonna Yahya Jammeh bye yakola ne babyanjula ne babiteekawo nga mazima ddala bw'obitunuulira naawe oyunguka embeera yabadde eyungula emmandu eziga nandi musajja yakwata abakazi omusajja oyo gw'olaba omusajja oyo yatta abantu abamuvuganya abamwogerako abalabika nga abatamwagala abo bonna n'abatta Yahya Jammeh teyakoma okwo ensimbi z'eggwanga yayolanga njole natwala natereka jayagala mu mawanga ag'ebweru natereka mu business ez'enjawulo ye n'abo mu makage Yahya Jammeh si ya Gambiya kugamba bambi oluusi abakulu bano obakuba kubuza abuzibu beerabira nti okalya ddakadda dda olunaku olumu lusobola okutuuka nga gwe onoonyezebwa olw'ensonga ez'enjawulo ku ebyo by'ozzaokola nga gwe oyogerwako olwagasanga aganene kyokka ng'obadde mu bukulembeze emyaka 22 nga Yahya Jammeh ono yabadde amaze kakati bano baagambye nti Yahya Jammeh ayina okuvunaanibwa olw'ebisanga ebikolobero ebyo bye yakola mu myaka 22 naye ajjukira ali mu nsi ey'eggine gyatambulira eyo kyokka ensi eno wadde nga akakiiko kano kataddewo ensonga ezo zonna tebayina ntegeeragana awe wakyali omuziziko nti oba bwe tunaawulira nga omusajja ono omukutte omwetaaga tunaamukuwa tebayina tekiriiwo kakati awo wakyali okulya n'okkomba ekibya nti ddala baamusalidde olwagasango gano agannaggomola ge yakola naye eggwanga erimulina linaamubawa awo we wali kubanga era yaddukira wa munywanyiwe mu mbeera efaanana bwetu kakati akakiiko ako kaasazewo naye kagenze okusalawo nga mu ssaza ery'eggwanga erya America Maryland liriraanyaawo Washington DC mwana wattu nabo bayina okunoonyereza kwe bazze bakola emyaka 10 egiyise kakati mu ssente ezimu Yahya Jammeh ze yabba yagulamu ekizimbe kwokomya amaaso mu ssaza erya Maryland era ng'abakulembeza abalala mu mawanga aga Afrika bajja kugamba ojja kutunuulira abakulembeze bonna gwe balowoozeeko ogende ng'otunuulira emikululo gyabwe otunule gye baggwera ogenda okulaba nga bayina bye bayina mu mawanga amalala bwe bazibba wano nga baziddusa kyokka ng'ensimbi ezo zennyini kubanga ngenda kukutegeeza nti ekizimbe kino gavumenti ya America kyenunudde kyegenda okuddiza abantu mu nsi ey'e Gambiya ng'olwaleero ensimbi ezo zezimu singa zaali zikozeseddwa okubaako bye ziyamba mu ggwanga erya Gambiya bandibadde wala andi kakati kibalirirwamu miliyoni 3 eza dola sente ezo singa baba bazikuwadde kati zigende ziyambe kati tugeze nga tukomye wano mu Uganda kati ogombolola y'ekiseka fena tuyinza okufuna obugagga kiseka mulwengo kati ziyamba awo anti amasannyalaze bagasalako anti ojja kwesanga ng'enzizi tuziyina enguudo ssebo nga tuyita kuli kuzimwasanjala sikola nzi wabula waakiri mwasanjala n'ebirala ebiringa nga bwe bityo kakati mu bitundu by'e Gambiya abantu bangi mbonga byoya beyaguza olujjo nga leero ne bwekunaabakukekkereza mu kaweefube ono agenda mu maaso onoonya n'ekyokekkereza nga tokifuna kakati ate zino ensimbi emiliyoni 3 ezaagula ekizimbe kino ze zimu ku busammambiro obusimbi obutinnirinya bwe buti obwakozesebwa kakati ekizimbe kino bwe baakigula Yahya Jammeh si yennyini yeyakigula wabula abasajja abamerika musaza lye Maryland bagambye nti bakizudde nti mukyala wa Yahya Jammeh Zainabu yali mukyala nno mulungi lwondo nga bw'omutunuulira oyinza omuyiwako otuzinoonywa naye nga maama ogutima gubbi nebba
kusinzira kubine birabiseo chala mwanvu kusobola kufuwati njobobi mirugana njobobya ha chigambo kakati munange ono yali atandika wo ekibina bina NGO ekyobwananyini mwe yaloze sanga abantu ndio mu mwasinzira nanonyeza banagambi obuyambi awo besiga mawonyo ne bafuna omudidi ne bafuna obugagga ngate sente ziva mu bazungu ezitukira mu bibine ebifanana nga bwe mu byetegereze bifanana nga bya mukajjame ngate nsimbi ziva mu buvi ne zifumbekeza bo abali mu buyinza State House ye Gambiya munange mumuchala akwate sente ezo nga agenda agula ekizimbe ekyo wansi w'ekibiina ekyo nga we batadde ekizimbe ekyo baga nti kya kibiina ekyo NGO y'omukyala mukyala wa pulezidenti Luwondo Zainabu munange ekizimbe kibadde ye bbanga naye abamerika abo si mmere matooke kulya nti ojja kugenda omale oseko oveeyo aha baateekawo okunoonyereza kugenze mu myaka 10 nga beebuuza naye ekizimbe kino kyani era kyajja kitya kale nga bakiraba nti kya mukyala Zaina Zainabu naye sente yazijja wa abaateekebwawo okunoonyereza olwaleero bwe babadde baga nti ekizimbe kino kigenda kutundibwa baakizudde era bye boogedde bagambye nti ensimbi ezaagula ekizimbe kino zaali nsimbi za muwi wa musolo we Gambiya omunaku nsimbi zaabwe zezeeyambisibwa okugula ekizimbe kino kyokka nga ekizimbe kino ensimbi ezaakigula zaava mu baddugavu abaavu bambi naye ng'ekitundu kye Maryland sikyakusembeza babbi ababba ku ssente z'abanaku abafirika leka tweyongereyo tuli mu nsi ye Gambiya nkutegeezeza nti ekizimbe kwokomya amaaso President Yahya Jammeh kye yali yeekobaana ne mukyala we ne bagula e Maryland sente zigenda kutundibwamu zigenda kuddizibwa abantu abaasinga okubonaabona mu mulembe gwa Yahya Jammeh wakati w'obukulembeze bwe ne babanga baakutukako emikono baabonyaboze bunyezebwa mu bwongo baina engeri abaafiirwa abaabwe be bagenda okuweebwa sente zino zibere nga zibasasulwa waakiri besasulizaawo nabo bagambye nti kale katutambulirawo kakati Yahya Jammeh ono oluvannyuma lw'okugula ekizimbe kino kutegeezezza nti bakizudde nti ensimbi ezaakigula za muwi wa musolo ate bwe ziba za muwi wa musolo e Maryland musaze eryo bo tebagenda kuteekayo bya bugagga byabo abaabubba obubbi kababuze ewaabwe gye baabujja bubagase kubanga bambi era osanga bakyali baavu newankubadde nga eyaziteekayo oba eyazibabbako ye yavaawo dda wamunonya mpuliriza bino bigenze okujjera ng'emisango mingi nkubuulidde gigenda okuggulwa oba egigguddwa ku mwami ono eyali pulezidenti w'e Gambiya naye nga egimu ku gitayinza kwerabirwa kwe kuba nti omusajja ono nakutegeezezza nti yali wa ngeri nga siiti era mu bimu ku bye yakola ebitayinza kumwerabirwako Yahya Jammeh ono kwe kubeera nga yali mweraguze wansi w'obukulembeze bwe Yahya Jammeh yali mu lubaale ng'akuba empewo n'agenda ku nsozi egwe wammanga muluuta yennyini kakati bwe bukodyo bwe yeeyambisa okufuga ensi eno naye wansi w'enkola eyo ate mu 2007 yaleeta ekipya mu nsi ey'e Gambiya eno gy'olaba kubanga obulwadde bwa siriimu okufaananako n'ensi endala bwali bunyinyintidde ng'era mu biseera ebyo toyinzaga nti osobola okumira eddagala lino n'obeerawo naddala mu kitundu eky'e Gambiya nga toyinzaga nti osobola okumira eddagala n'owangaala ebbanga ddene nnyonnyonnyo nga bwe guli olwaleero era ng'abalwadde b'obulwadde obwo baali baliira ku nderya nga bantu bangi babasekerera bantu bangi babakiina babalaba mu ngeri embi kakati waliwo omusajja bamuyita Sise n'avaayo mu lujjudde ne yeerangirira nti bannange nze mundaba wano obulwadde mbuyina era tewali gwe mubuuza nga mulala mubuuze nze obulwadde nga bwe buluma
lamini sisono yafune tutumu nga nafe bora bo wano umuyimbi lutaya bo yakola ne sisono lamini sise yafune tutumu munsi eye Gambiya abantu ne bamutegera nga ndibambi unaze kutuoleleza faba rwadde bali yonga banji nga mawanga ga Afrika bo gamanyi je tuvudde emyaka je jise kakati amagwanga agamagabirizgo byami negeta ndiko mulengera ebibina ebirwanizi byedembe byabalwa dini bitaliko mulengera omusajjo ono yali ali awo ngebaru.